naye twakula naye oli Kampala. Kato nze ali omamutagani Alibu Isufu Katimbo kayogereko ku bulamu bwaffe ne kati oli Kampala. Ebe ngenda okukkirizwa ngenda okwogera n'abikkiriza kubanga ngenda kwogera ate atandise okuntiisatiisa mbadde ngenda byogera ate antiisatiisa baako wokomaffe bwetufa byonna tubireka bwetufa tugenda feka ayo Mukama ow'omugobe gwa Kato Lubwama ekimuli eky'emirembe ekitangala eky'olubeera kimwakire atebekere emirembe amiina. Ayo Mukama ow'omwoyo Lubwama ekimuli eky'emirembe ekitangala eky'olubeera kimwakire atebekere emirembe amiina. Emyoyo gy'abakkiriza Katonda agikwatula ekisa agiwe ekimuli eky'emirembe amiina. Waliwo ebintu ebimu bitutalina kulwanagana nabyo. Tiwaliwo omuntu abeera nga muntu nga yoyo. Kumanya ga Kato Lubwama mbadde nsaba twongereko erya Naamwatulira. Bwe tunayongerako erya Naamwatulira kubanga sinnafuna zze kwogera wano nga tannayogera nti Kato yamukola ki? Yamwatulira. Abe Mukiibi ono mukuba sama n'ambeemu ne Kato Lubwama mukuba sama baavanga ku Nnaabagereka ne bakkirira ku Kasonko bayitawo Kasonko awo mu Kisenyi ne bakuba sama. Abe Mukiibi ne Kato Lubwama mu kubenkinga teepu za Katsi video club nja kubyogera nno abasajja bano bansinga obukulu naye nabenyiganga mu buto bwange ne bantwala nga bantwala kaguddeyo munnakivubaawo be bamu ku bampeeka ku mugongo. Bino byonna bye tulaba ebyobufuzi ebyaki nze tebinjawula n'abantu bange saagala mmanya. Abawulira kaliisoliiso buli lunaku Abe Mukiibi antumira mukwano gwange ebyobufuzi tabikola ki? Tabyagala. Kato Lubwama yanvuma banaye Kato Lubwama alina we yanvumira nange nenzikiriza nti anvumye naye nga simunyiigira. Abatunudde ku setasi zange okuva Kato Lubwama lwe yafa nina kye nnina mu mutima gwange nkigamba abo bokka yakingamba naye kyekinfudde kyendi. Era naye wabadde ali mbadde nkitesifayinga nga waali ne mugamba Kato kino kye waŋŋamba yenze. Emyaka nga 12 yali anoonya Pastor Bugingo ate nze nga Pastor Bugingo ndi ku lusegere wano bw'ati nagwe Kasiru gwe lwaki topa simu ya Bugingo? Amugamba ng'ogenze wala ne mugamba tokaayana kankukubire nga tuli naye mwogerera kye nnakola okuva ku olwo babadde bwe bati. Ebintu bye tuyiseemu ng'abaana ba ghetto nze banzaala mu Kisenyi Kafumbe Mukasa Road si kyevuma. Kati bano ab'okuoli Kampala baavanga eno nga batwefulirako bakafulu naye ng'ate ffe eri tubasinga obwakafuliyu. Waliwo kafulu ne kafuliyu kati ffe twabeeranga bakafuliyu nga bo bakafulu era tubasingako. Naye nabo balina bye baatusingirangako nti bo bajjanga bakubya ebikalu nga ffe tuli mu mpale zaffe. Abe Mukiibi ey'ebitala ebituli njogereko banjireke sijja bagamba nti Abe yambako ku mpale ey'ebituli sisobola kibagamba sirina lugambo olwo ebyo mbimaze ndabyanyiizeemu tebwanyiiga tabeera mulungi. Kino kuno kwe kusaba kwange abavudde wano bonna basabye naye nina kye natunulidde okuva Kato Lubwama lwe yafa ntunudde ku Sanyuka TV emutaddeko ennaku zonna. Njebaza naye ate sijyebaza kubanga ebyo Kato tagenda bifunamu byeraze. Kato abadde n'obudde weetaagira Sanyuka TV nga singa ekeera ku makya bwe twanoonyeza ssente z'omutima nga singa ekeera ku makya neekuba akalango k'omutima buli luvannyuma lwa ssaawa
twali badde sente tuzinoonya nga bwe twazikola ki. Juzi mukulu wange nabe mu Kibindi nalwe twayomba naye ku Poosaka agenda okucelebrating emyaka gye. Ne mugamba Poosaka yali badde buli ssaawa afuna obulango nga buna ku CBS kubanga ayimbidde kabaka ebbanga lyonna. Celebration gye twali badde tumuwa yeeyo. Nakubira aba radio bonna basinga mikwano gyange. Nakubira Colin Mutamba n'angamba Paul Sakajje. Ne nkubira Ababukedde ne bangamba jje. Ku abantu bano tubayige ba celebrating nga bakyakola ki. Nga bakyali balamu. Nzira kummwe mukubye nyengalo nga nkuba bano naye kati nammwe kamba kube. Kato Lubwama emizannyo emeka gye yateeka mu theatre n'abeerawo n'abantu 15. N'abamu ku mugundi bayogedde wano bwe bawanga tiketi ez'obwereere nga mugamba ebyo bya Kato Lubwama bya busiru. Nga bwe muzze wano abantu bano bwe babaako ne kye bakoze ne bw'oba tosobodde kukwata mutwalo kwata 5 omugambe waayo wategese ekintu kino naye muganda wange beera ne mujja basanga temulina gye mbasanga. Oyinza okera ku CBS ku makya notasangawo abe mu Kiibi babebodolerako. Eje emisumali gyaki naye mbasaba mubawagire nga bakyali ki balabe ku mbaga zaabwe nga bakyali ki balamu. Nze kati abe Kato bwali wano bino byonna abiraba ffenna atulaba naye takyasobola kufunamu muffe nga bwe tuli wano. Sijja kwogera bingi njogedde bitono naye nga biyinza okubeeramu amakulu. Kama Katonda abampeera omukisa n'omwoyo gwa Kato Lubwama agw'ekyomula eky'emirembe. Nze Kaswabuli Simon Peter nze deputy December naye ebyo byebyo eno Kato Lubwama yenze. Amma bano ab'omukisenyi baali bayaaye nga ne tubamanyi nnyo kati sebaana sisi mulamba enseera ogirabye ayina abamukuuma n'abamuwerekeddeko ejaketi gyambale civilian olabe kaakati naye bambi alina omukwano gwa Namadala. We've been friends for over 35 years. Over 35 years gayo nga tuli mwana buto wali Kampala twatundanga nomanda ne Katoyo nalongo nga mpita abe mugende mutunda amanda ne Katoyo kati Katono nga awola amanda awola amanda ate nagalaga nti oyo abe oyo agaga bamanyi nalongoza tajja kunvuma naye nga nalonga abanja amusendeza amanda abe tebanasasula abe tebanasasula paka aswa yalinga omukalukalu aswala nga nawe nalongo tupeeko kati ate Katoyo yava abe tajja kulya sente za maama wange kyokka yeyagabya amanda. Mukulu w'ekibuga saba naawe ebigambo 2 Sebagala bigambo 2 banange Eddie Kenzo namulengedde ayingira wano webale kulaga mukwano Eddie abadde wano ebbanga lyonna okuva lwe twafiirwa Eddie abeerawo wano kyesaategedde yabaddewo Lugogo oba wa Freedom City teyasosodde kale bwe tunaamaliza mukulu w'ekibuga mwami Sebagala awo tujja kuba tetuwunzika tujjewo mukulu Sebo kalabalabawo mukolo neyanzisa nnyo basebo Dr. Kiza besigise okulamusizza abakulu mwenna abali wano basebo tubalamusizza eri nze Mukasa Samuel Wakanoga mukulu w'ekibuga ow'eggomolo lino Mengo Lubaga bakungubazi bannaffe ekitalo nnyo tusaasidde nnyo ab'amaka g'omulongo Kato Lubwama naye ate ngaffe abatwala ggomera mukulu wa kibuga abami ba Ssaabasajja Kabaka tuwulire essanyu olw'ensonga mulaze omukwano Kato Lubwama temumulyazaamaanyizza okusinziira ku byakoze eki era ssebo mukulu Abe tukwebaza ne mukulu Nsereko
olw'okutuukiriza ekiraamo ky'omulongo kubanga mulongo ebintu byakoze singa mumuziise mu nnaku 2 tebyandikoze ekitabo kye kijjuvu kingi kirimu ebintu bingi era